Mbalamusiza kumwe naba na Uganda banange na dala mwe abasubuzi ba business community. Tuwebaza ulokole nyo kulakulanye gwanga lya fe mbeda eno yebi mfuna enzibwe nyo masanyala ze gavako. Nemi solo eminji ijekanamye. In fact ulwalero mbuno ubaka jagade kuyimirira na mwe abasubuzi business community. Muli ba muwendo nyo muzanya pati nene nyo kubye nkulakulana bye gwanga. Nolo ensonge abasubuzi balina kutwalibwa ensonga enkulu mu ggwanga. Omulundi guno tubasaasira mwena era tuyimirira nammwe mu mbeera y'ebyobusuubuzi ekalubiriziddwa nga bannansi ekonomi balinga gye babajjako gye bakuwa abagwira bajja nga bainvesita abalina just okumanufacturinga naye kakati tebali just mu wholesale naye bali ne mu retail bakola n'obutembeeyi batunda ne piisi emuemuemu ate nga bo tebagibwako musolo ebiseera ebisinga bawebwa tax holidays naye nga bannansi bo banyigirizibwa. Tuyimiridde nammwe baganda baffe beba taxi nga beba utadeko emisolo egitasoboka baba sake emisolo egitali gya mulundi gumu oba ebiri naye kwegamba ekituuse balinga abatadde omusolo ku musolo. Tumanyi nti mulina okwekalakasa kwammwe mu ddembe tumutegese ng'era bwe kyali wiiki ewedde era nga bena bagamba wiiki ewedda nti eno gavumenti yanakyemalira ewuliriza kwekalakasa kwokka kasita muyimirira ne mukayanira ekyo kye musaanidde temuyinza butakifuna. Tubawagira era mwenna bannayuganda kitukakatako ffenna okuyamba abasuubuzi okusitula eddoboozi ly'abasuubuzi n'okuyimirira nabo nga bakayanira eddembe lyabwe ery'okusuubula nga tebanyigirizibwa kubanga abasuubuzi bwe banyigirizibwa buli omu ajja kunyigirizibwa yebeeyi y'ebintu gye mulaba eyeekanamye n'ebirayo efaanana bwe bityo. Tuyimirira wamu nammwe tukunga abantu bayimirire nammwe era tubajjukiza nti kiri ku basuubuzi bokka ku basomesa ku basawo n'abalala bonna bonna. Buli sekta evangayo n'emirira n'ekalakasa mu ddembe nga bakaayana okulaba nti bayisibwa nga bannansi tebabeera mu Uganda nga bagyeyagaliramu nga nabo bali mu nkulaakulana era mu byenfuna by'eggwanga nga tebanyigirizibwa wabula nga bali nga bannansi tuyimirire nabo. So tuyimirira nammwe abasubuzi wano mu Kampala n'okwetoolola eggwanga lyaffe lyonna lyonna tukakasa nti bwe munaalemerako mujja kumalako musubule mu ggwanga lyammwe nga nammwe mufunamu. Mukama abeere nammwe.